Abantu mu kibuga eky'Entebbe mu kitolo Leisure Park bayaniriza Lieutenant General Muhoozi Kayingo abaduumira eggye ly'okutaka nga jaguza emyaka gye 48 egy'obukulu. Mu kutukayanizibwa bagyenu mu magye yaliko omubaka w'ekibuga eky'Entebbe Rosi Tumusiime n'abalala mu kugeraageranya abantu okwagala ennyo eggwanga lyabwe kw'osaana okwefaawo kubanga eggwanga libeetaaga n'abeebaza olw'omukwano gwe bamulaze. Go to see people who have come from Kampala, big people, and I forget my people of Entebbe here. Nabadde sobola genda laba abakulu abavudde e Kampala mu ab'Entebbe n'embeerabira. Entebbe is our home. Oluva agenze Entebbe ku golf course okusinkana abantu abalala okubadde ab'amagye abaka baminisita n'abantu abalala bangi. Yasinzidde n'ategeeza nti kimulaze nti abantu balina essuubi lingi oluvannyuma lw'abavubuka okumunyagulizaako abateeka ebivulu n'emikolo mu bifo by'eggwanga eby'enjawulo. It is an honor to be with you here today as you join me to thank the millions of young Ugandans and East Africans who have given a whole new life and meaning to what began as a simple call to celebrate my 48th birthday. Onasabye gavumenti okwongera ssente by'emizannyo, tekinologiya, amakolero n'ebirala kisobozesa abavubuka okufuna emirimu. To ensure that there is more investment in sports, arts, culture, tourism, small and medium enterprises, and ICT, and that there is greater economic opportunity. Yebaza President Museveni olw'emirembe mu ggwanga era nti abantu balina okuba bugumu nti amagye gaakwongera okukuuma emirembe mu ggwanga. The appreciation of the role that men in uniform have played to ensure our country and region remain safe and secure. Happy birthday to you. Happy birthday. All right, one more time, give it up for the Sevens rugby team. You can have it for now. Thank you very much. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.